Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa LN256 mugende mu maaso n'ogyegattako. Olunaku olwaleero yagenda tulaba enfumba gy'ofumbamu ebyennyanja bino ebiyitibwa ebiwuute. Ebiwuute ebyo bye batunda olukumi bye basuula mu butta eyo mu butale ebbali. Kakati bye tugenda okufumba, tutandike. Teeka essefuliya ku kyoto, teekamu kabuto we kacyamuka, teekamu obutungulu nga bw'olaba, beera ng'obutabulamu. Bw'omala oteekemu ennyaanya, kyenkola ky'oba okola. Tugenda kufumba ebiwuute ebyo mubitegedde, buli kifi kiba kya lukumi. Teekamu kaloti, oteekemu ne kagaliki bw'oba okalina, sigala ng'otabulamu nga bw'oteekamu otuzzi esiika, oteekemu green pepper bw'oba omulina. Tuli mu kufumba ebyennyanja bye tuyita ebiwuuta. Teekamu akanzaali, taddemu kasimba, oteekemu kalweyiko akatintini, oteekemu ne ka asimati. Ka asimati ako kalungi nnyo, ke kazitoya enva. Oteekemu ne kalweyiko tube bw'oba okalina, okitegeera. Sigala ng'otabula. Ebyennyanja twaguzeeyo bya mutwalo, jjukira buli kimu bakitunda lukumi. Ebiwuute ebyo omunnyo togwerabira, beera ng'oguteekamu. Beera ng'otabula ebirungo byaffe nga bw'olaba. Beera ng'oteekamu supu, oteekamu amazzi. Kati teekamu supu gwe gw'oyagalamu, kisinziira muli bameka. Ebiwuuta byaffe byebyo nga bw'obiraba, biba bifi. Buli kifi kiba kya lukumi. Beera ng'obiteekamu. Bw'omala obiteekamu, kugambe kisinziira muli bameka, ye supu gw'oteekamu. Bwe muba nga muli babiri era oteekamu butontono. Bwe muba nga musingako, oteekamu supu awererako ddala. Ako kayitibwa ka kootimiiru. Kootimiiru oyo mulungi nnyo, oba tukayite omuddo. Omala okateekamu, n'oteekamu ne supu oyo omutuufu gw'oyagalamu, bikkako bitokote. Kati bw'olaba nga bitokose n'olaba nga biyidde, beera ng'oggyamu omuddo ogwo. Omuddo tugenda guggyamu, gwe bw'olaba nga biyidde ng'otuuse okubiggyako, omuddo ogwo osobola okuggyamu n'otuuka okubiteeka ku dayiningi oba ogenda okujjulira nga teguliimu. Kiba kikulu nnyo. Kati awo biyidde, beera ng'oguggyamu nga bw'olaba. Tufumbye ebyennyanja. Ebyennyanja kika kya mpuuta, naye ebiwuute ebyo bye basuula mu butto, bye batunda eyo ebbali mu butale. Kati nga bw'olaba biyidde bulungi, bimaze okujja. Teeka ku ssowaani obeere ng'olya oba obeere ng'owa abantu bo. Kyekyo, mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa LN256. Mugende mu maaso n'ogyegattako, mubeere bulungi, mweraba.